ndemo mukazi agaba yavamo olubuto omuntu gwakuba n'omutiramu omwana munda okwo kuba kugunjula oba kuyambye obutakazijjamu olubuto kabatatodire bantu batalizo nyina bantu abatategeera n'obateeka muzino nsonga ono donasi atasobola kubitegeera wandi mujje nako kuba byayogera bya kisiru gwe omuntu akuba n'akutira omwana munda ekyo giba gikyali migo ekyo giba gikyali migo nati byetwogera twabibeeramu donasiya byetwogera twabibeeramu twabiraba gye byatutuusa tumanyiyo gwe bakukuba ne bakugyamuko olubuto kabatanomwana gwozaala soka osirike kabata n'omwana gwozaala akola ensobi n'omukuba naye ate bw'omukuba emigga egimutuusaako obulemu osibibwa tiye doniasiya bw'aba agamba nti omusajja okukwata n'akukuba n'otuuka n'okuvaamu olubuto nti no omusajja oyo aba akwagala ali above 18 ayina n'ebidongo mugyeko kabaata totufeddeso oyo mugyeko ayina n'ebidongo doniasi oyina saawundi awo atutte eno wadetuli wabula jasa obusungu olina bungi nnyo naye neeyongera okubategeeza nti bali baagalana ne bwonasala omugambo gwolikaddaamu mala emyaketetunagaana nti tebaagalana tolinawo jja lukusa luwabula bafumbo gomanyini omala emyaka ebiri nga teweegase owabula otya abantu abegatafu ekyo kyo kituufu donasiya ekyo kituufu naye njogera ngaomuntu omukulu eyatuusa okuzaala bali abaana mbazaala okiwulira kabatono mugjako kuba ensonga yaddeyire uganda tanyumiza bakadama bali mukomera ebyabakadama webinajja tujja byogerakumu